Bingi mu ggulu, ennanga zivuga. Aleeruya, azuukidde nga bwe yagamba. Wakati mu mbeera eyo, ekkanisa ya St John's Church esangibwa e Masooli ekutuusako Easter Carols, ennyimba z'amazuukira, mu nteekateeka gye batuumye The Passion and Resurrection of Jesus Christ. Ennanga zivuga, era bamalayika. Kigenda kubeera kibbiitu, kigenda kubeera kijjobi, ekitoobero ky'ennyimba z'amazuukira awo ku St John's Church e Masooli. Kino nga kyakubeerayo ku Lwokutaano olutukuvu olumanyiddwa nga Good Friday, ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwa Maaki 2024, ku ssaawa 9 zennyini. Tujjako akawuuwo. Jangu olaba abaana bwe bayimba ng'ennyonza, anti amaloboozi baagawawudde dda, ate ebyambalo bitemagana nga mukene baamaze dda okugolola. Era ggwe omulabi gw'osigadde, anti batendekeddwa ekimala, nga George Best Nkugwa yakulembedde, ng'awerekeddwako omunyanyagiza w'amaloboozi ng'ayita mu nnanga, Robert Kafuluma. Anaasubwa ku luno weenenyanga wekka. St John's Church e Masooli esumuludde ennyimba z'amazuukira, Easter Carols.